Omulabirizi we Namirembe Bishop Kityo Luwalira akulembeddemu okusaba kw'okutuuza Ssabadinkoni we Kazo eriya Kawooya ku kanisa ya St. Luke we Kazo. Omulabirizi Luwalira abadde yeegatiddwako mukyala we Faith Luwalira asabidde Ssabadinkoni omuggya wamu ne mukyala we Naomi Kawooya Mukama abasobozesa okuweereza obulungi. Obusumba ne mu kanisa zonna ezili mu Ssabadinkoni buno. Wabula Luwalira yennyamidde olw'abannamawulire abawandiika ku bintu ebitagasa ggwanga n'anenya n'abakozesa emikutu gya intaneeti okusaasaanya obuseegu. Abasabye okuwandiika ku bubaka bwa Katonda kisobozesa abantu okubuyigiramu. Alina omukyala asinga azifulati kyolina kyekyongera okubuulira enjiri n'ebyo bye mulaba agenda foluusi ne lugandi kagala kugemona kennene oyo wa kitalo alina migulu mmeka nti ssatu. Akubiriza abaana abato okwagala ennyo Katonda kubanga yagenda okubawanguza. Abavubuka abo mbateeseteese bulungi era nga bagamba tuli empowered era ekyo tusobola okukikola. Lwaki? Kubanga ffe ffennyini twafuulibwa abayigirizwa era tugenda naffe okufuula abalala. Ye Ssabadinkoni omuggya Eriya Kawooya asiimye abamuyambye okutuuka ku bwa Ssabadinkoni era n'asuubiza okuweereza n'obwagazi eri Katonda. Okugaziya ku kkanisa St. Luke era n'amakanisa amalala aweetaagisa. Okuzza omuggya eddwaliro ya St. Luke Medical Center. Roger Semyaba yakusakidde eggulu erino ku Bukedde TV1.